Abalabi baffe abalungi ku mukutu Dependable News Africa. Tujjanjaba ausas omugejjo amannya agaalwala n'abasajja ng'ekisenge kitagala. Tujjanjabisa eddagala erya abo eritalina side effect yonna. N'oba bweru bw'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuuka kuyita ku nooti 7 nooti emu 9 6 8 5 2 okumanya ebisingawo. Kungera okulaba ensibo eri era nga tugenda kutandikira awuliriza mu katuubagiro akali mu kyondo kya Buwarabu awuliriza mu bunkenke. Nnembera okusika omugwa egenda maaso mu nsi omuli eggwanga la Isirayiri, omuli eggwanga la Islamic Republic of Iran, awuliriza omuli eggwanga eriyitibwa Lebanon, ewali ekibiina kye bayita Hezbollah, okwono kwoteeka ne bannaffe Abafirisuuti mu gutundu eno gwe bayita Gaza. Eno ne wali olutalo lumaze ebbanga nga lubombojja awuliriza mu bitundu ebyo. Naye wadde olutalo n'olugenda maaso awuliriza, anjukira ndi gavumenti eggwanga lyAmerica n'ensi endala zikola ekisoboka kyonna okwongera okulaba ng'okusika omugo okuli mu kyondo kya Buwarabu nga kugwerawo ddala. Era nga waliwo n'enteeseganya zigenda maaso bwe nabadde wano olunaku lw'eggulo, nagambye nti gavumenti eggwanga lyAmerica ekola ekisoboka kyonna okwongera okulaba nga okusobola okulaba munaffe awuliriza nga obunkenke buno oluwo busobola okuggwawo nga bayita mu kutula ku mmeezi emu awuliriza okwongera okuteeseganya. Naye wadde tebona bakugwerawo ddala wawuliriza waliwo essuubi eriraga ndosanga wandibawo kiyinza okutuukibwako wakati mu bunkenke buno olutalo ensawo yonna olizo genda maaso ngeri okubalukawo. Wabula kati okutuuka okw'amaanyi kuli wakati w'eggwanga lye bayita Islamic Republic of Iran n'eggwanga eriyitibwa Isirayiri wakyasinze okubeera okutuuka okw'amaanyi owakyasinze okubeera awuliriza munaffe okutuuka okw'amaanyi. Anjuka ndi ensi zino Iran n'eggwanga lya Isirayiri akumbi zimaze emyaka 40 nga buli omu terumba nga kuginnaayo wabula nga obutakkaanya munaffe nga we buli. Naye kati buli nti obunkenke bugenda maaso okwongera okweyongera oluvannyuma lwa Islamic Republic of Iran yo kennyini okuva enegamba tegenda kusirika busirisi egenda kuwulira eggwanga olwa Isirayiri obulumbaganyi bwe yakola ku ggwanga lino awuliriza erya Iran. Era nga wakati mu byonna kino awuliriza wakati mu byonna wadde nga Iran omuli ensi eya Bungereza ne gavumenti eggwanga lya Amerika zaalabula Iran obutageza kukozaayo muliro w'ekyo Isirayiri kyali ekoze nga ne Isirayiri egamba yali ekikoze wakati mu kulaba ng'ewolera eggwanga ku bulumbaganyi Iran bwe yasooka okugikolako. Iran egamba nti yakola obulumbaganyi muno ku ggwanga lya Isirayiri wakati mu kuziyiza ebikolobero ebyokutta abantu e Gaza n'ebikolobero by'okulumba eggwanga lya Lebanon ne batta omukulembeze w'ekibiina kya Hezbollah gwe bayitanga Sheikh Hassan al-Nasrullah n'okwongera okutta abakulembeze abalala. Era gavumenti y'eggwanga lya Isirayiri yagamba nti yakola obulumbaganyi ku ggwanga erya Iran wakati mu kuwolera eggwanga ku ekyo Iran kyali ekoze n'ekola obulumbaganyi ku ggwanga lyabwe awuliriza erya Isirayiri kitundu ekyo. Era wakati mu bunkenke buno awuliriza obwannamaddala Iran teyasirika n'okutuuka olunaku olwaliro era nga bwe bunkenke obw'amaanyi obukyagenda mu maaso okwongera okubeerawo. Emikutu gy'amawulire olunaku olwaluli gyalambika ne giraga nti Iran essaawa yonna yandiddamu n'erumba eggwanga lya Isirayiri era nga ne Isirayiri bino ebikakasizza n'egamba nti waliwo ddiiru oba mission Iran okwongera okubalumba. Era omukutu gw'amawulire ogwa CNN ku makya g'olunaku olwaliro ogambye nti eggwanga lya Isirayiri mu butongole ligambye nti lyetegese okwenganga okusoomoozebwa kwa Iran era lyetegese awuliriza mu nteekateeka zonna Iran zeyagala okukola ku ggwanga lyabwe awuliriza mu bbanga etali lyawala. Era amawulire galaga nti Iran yandirumba Isirayiri ng'okulonda kw'eggwanga lya Amerika tekunnabaawo ng'ennaku z'omwezi 5 oba okulumba amangu ddala nga mu Amerika bakamala okulonda omukulembeze munda mu ggwanga ero erya Amerika wonna okwongera okutaalizaamu. Abamu ku baddamuzi b'amagye ga gavumenti eggwanga lya Isirayiri mu butongole mbagambye nti bamaze okweteekateeka obulungi era balindira naddala enteekateeka zonna Iran zegenda okukola ku ggwanga lyabwe mu bintu byonna munaffe nga bibiri. Era omu ku baduumizi b'amagye ga gavumenti eggwanga lya Isirayiri awuliriza bye badde ategeeza bannamawulire omukutu ogwa CNN yalaze n'agamba nti bamaze okweteekateeka obulungi n'okukola engeri gye bagenda okwengangamu okusoomoozebwa kwa Iran n'obulumbaganyi Islamic Republic of Iran bweyinza okwongera okukola ku ggwanga lyabwe awuliriza singa ddala Iran eneetuukiriza bino byonna ebigenda maaso okwongera okubeererawo ddala. Era nga bagamba nti ku mulundi guno awuliriza bakakasizza ne bagamba nti singa Iran ebalumba nabo tebagenda kulonzalonza kwonna
agenda kudiza Iran omuliro era waliwo genomu owa Israeli yalabudde n'agamba nti Iran sengee balumba nabo kenyini bandiddamu ne balumba enfoze nnyini ezaali awuliriza ezaali munafa awuliriza zebaleseewo ku ezo zebaali tebalumbye mu kukola obulumbaganyi obwasooka ku nsi eyo wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kiri Munteka teko mukoto mulogo amawulo goyitibwa RTB kubadde gulambika ku nteekateeka z'eggwanga la Iran Iran bajeno bennyini bongedde okulemako era omukoto gamawulo goyitibwa Al-Mahari nago kennyini gulambise bulungi ne gugamba nti Iran emaliridde okukola obulumbaganyi ku ggwanga lya Isirayiri Iran ng'egamba kino ekikola wakati mu kulaba nti yeesasuliza ku Isirayiri ku ekyo kyakola ku ggwanga laabwe ogenda maaso ngeri okwetulumba era jeno wa Iran omunga ne minisita wa defense wa Iran yagambye nti Isirayiri yagamba yakosa Iran nekuba air defense system zayo nagamba nti kati Iran kairumbe Israeli oluno Israeli ekakase ensoba ddala yalumba nekosa ebyokwerinda ebyeggwanga la Iran yo kenyini munafe nga byalambika era bwatu omukulu gwe bayita Major General Hassan Salami yo kenyini eyabyogedde olunaku lweggulo yagambye yali ensobi y'amaanyi era Israeli gye yakola ng'ennaku z'omwezi yakola awuliriza ogenda maaso kungera okubalumba agambye nti Israeli yawoddisa ensi n'okugiri negama nti yakuba nadala ebifo 20 ebya Iran nekuba amakolero gonna agakola ebyokulwanyisa nagamba nti Iran katuka erumbe Isirayiri eddemu erumbe nayo kennyini nga bwesuubira era bwegenda maaso okwongera okukakasiriza ddala Iran egamba nti air defense system yayo eyali ofunye obuzibu yaddamu neeterezebwa era ekola kinnawadda era nabo baliredde okwanganga okusoomozebwa kwonna okwa Isirayiri senga ddala enegenda maaso okwongera okubanganga awuliriza ssaako n'okwongera okubakolako obulumbaganyi bwennyini omukutu gwa Isirayiri gw'amawulire ogwayitibwa ogwa Isirayiri Times ogufulumye ku makya g'olunaku olwaleero nawo gulaze enteekateeka y'eggwanga la Iran awuliriza eyokwongera okubalumba wakati mu nnaku zino nga mu America bagenda maaso okwongera okwetaba awuliriza mu kulonda era bino wadde bwe bintu ebikyagenda maaso nga bitambula y'omukulembeze eggwanga la America gwe bayita Joe Biden akola ekisoboka kyonna ng'akolagana n'abakulembeze amaka ga Buwarabu agakkanya ne Iran okugira nga awuliriza wakiri bayita mu kuteeseganya n'okuzi za Iran obutaleetawo bunkenke bw'amaanyi addala mu kitundu ekyo awuliriza wonna era nga bajeno munda mu ggwanga la Iran balabudde Isirayiri ne bagamba nti Isirayiri teyina kwejabaatira naddala kweya defensi ez'eggwanga la Amerika zeyakaleeta munda mu ggwanga eryo n'agamba ziyinza obutayamba singa ddala banaasumula enteekateeka zonna ez'amaanyi ezinaaba zikoleddwa era nga wakati mu bannabyabufuzi mu ggwanga la Isirayiri n'abamu ku bajeno mu ggwanga lye bayita Isirayiri bategeezezza Benjamin Netanyahu n'amugamba nti balina okwanguyiriza okulaba nga ddala bateeseganya bakomye bino byonna ebigenda maaso era osanga bibinaava kukuyimiriza obunkenke buno bwennyini obuliwo era obugenda maaso awuliriza munnaffe olunaku olwaleero era wakati mu buli kimu kyonna Iran esuubiza n'egamba nti ensi ku mulundi guno lwegenda okulumba Isirayiri ensi lwegenda okwewuunya Iran wetuuse mu tekinologiya n'obusobozi bw'erina okusobola okwerwanako singa ddala eba erumbiddwa era bwati omuduumizi ono akuuma aduumira amagye ge bayita Iran Islamic Revolutionary Guards bamuyita Major General Hussein Salami yayogedde ebigambo bino yagambye nti Iran mu myaka 40 emabega agirumba naye eyina okumulumba agikosa naye yonna eyina awuliza ogenda maaso okwongera okumukosa agambye nti Iran myaka 40 emabega buli agikozeko obulumbaganyi yonna tagenze bwatyo ebbanga lyonna Iran egambye negamba nti yo teyagala kutandika ntalo wadde okola obulumbaganyi ku muntu yenna wabula agitankuula naye mutankuula Iran erabudde negamba nti ku mulundi guno olumba lwegenda okola lugenda kusinga ku olwo lyakola ku mulundi ogwasooka wakati mu byonna awuliriza ebigenda maaso mu kitundu kyennyini era nti wadde amawanga gagezaako okukola ekisoboka kyonna okuziyiza bino n'ekirabika kikyali kizibu nnyo Iran emaliridde okuzza omuliro eri Isirayiri ku bulumbaganyi Isirayiri byakola awuliriza ku ggwanga la Iran era n'omukulembeze w'eggwanga lino erya Iran bamuyita Dr. Masudi mu butongole agambye tewaliwo kigaana Isirayiri Iran kwerwanako wadde okuwolera eggwanga naddala ku bulumbaganyi bwonna bwe yakola awuliriza munnaffe ku ggwanga lyabwe na buli kimu kyonna era ennaku zino zonna Isirayiri
elimu kwawula nayo kennyini ogezaako okwogera okwenyweza obulungi ansinga ddala wanaabawo embeera etali nnungi enebegenze maaso okwongera okubalukirawo ddala era nga kigamba nti Iran wakati mu byonna ebyagenda maaso okwongera okubeererawo ddala ku nsonga zonna yafunye amaanyi mangi oluvannyuma lwa ekibiina ky'amaanga amagatte ekya Security Council okuvaayo okuviira ebikolwa byonna ebya Isirayiri byakola awuliriza ku ggwanga lya Iran na buli kimu kyonna nga bwe kyagenda nganga akyongera okutambula Iran erabudde gavumenti eggwanga lya Amerika nti Amerika ereme kozesa nfo zaayo eziri mu nsi endala okwongera okuwagirirako eggwanga lya Isirayiri okutabaala ensi endala ne bagamba nti okutabaala ensi endala n'okusaayo kikyamu olwo nno gye bakikoze bayina okuwalira eggwanga ku nteekateeka zonna munnaffe nga bwe zaatambula Iran egamba nti y'obulumbaganyi bwe yakola ku ggwanga lya Isirayiri bwali nti Isirayiri kennyini yasobola okukosa n'okugezaako okulumba n'okutta eyali omukulembeze wa Hamasi gwe bayitanga Yahya bamuyitanga Ismail Khania yafiira munda mu ggwanga lya Iran ekintu bo kennyini kye baagenda maaso okukakasa nti Isirayiri osanga ali mu bigaba bino byonna munnaffe byagenda maaso okwongera okutambulira ddala Isirayiri eyolekedde obuzibu wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi era olunaku lw'eggulo omu ku bawi b'amagezi eri omukulembeze ggwanga lya Amerika yabadde mu kibuga Tel Aviv munda mu ggwanga lya Isirayiri n'alabula ab'obuyinza mu ggwanga lya Isirayiri omuli ne minisita wa defensi n'agamba nti balina kati okutandika okulowooza mu ndowooza za mirundi ebiri okwongera okumalawo obunkenke buno bwennyini obuliwo olunaku olwaleero era omukulu ono yagambye nti ekyetaagisa mu kiseera kino Isirayiri erina okkendeeza ku ntalo zonna z'erimu kubanga ebinaaziva buyinza obutaba birungi yagambye nti Isirayiri erwana olutalo oluli mu kitundu kye bayita Lebanon oba maserengeta g'eggwanga lino eriyitibwa Lebanon okwonna okwoteka ne mu kibuga ne mu kintu kye bayita Gaza eri munda mu ggwanga eriyitibwa Palestine